Nakazadde w'eggwanga ono muguddeko waka wawangalira ku kyalo Namusenyu mugombola ye Najja mu disitulikiti y'e Buyukwe ng'alina abazzukulu be wabula ng'akyusa mutere ekimpaliriza okumubuuza kyagenda omukolamu era nannyanukula bw'ati. Mulidde temulidde mufunye sabunse mufunye tebimukwatirako ddala ye. Muntu ng'alina abakazi abasuuka mu babiri gwe yasooka naye akuteeka bbali. Madina Lyaka ow'emyaka 52 eyava ku kyalo y'olwa mu disitulikiti y'e Tororo agamba nti embeera mawangalira nzibu nga n'abazzukulu abasinga ku bano ebyekkalaamu byafuuka lugero gye bali. Mu baana bano ndinamu n'abalongo njiya n'empaayoko bitundu ne bamanja. Agamba nti bukyanga ayingira eddya Bakali Mufumbo yabeerako naye ebbanga ttono ddala nga kati ne gye buli eno mpaawo mayitirege. Waliwo omuntu gw'omanyi nti baŋŋamba ali gundi otandikiraawo naye simanyi. Ono ayongerako nti n'abazadde b'abaana bano abamu baafiira mu mazzi kyokka abandi baagwadde eddalu nga kati atudde mu kusoberwa. Kyekimu boona balinga abatalina oba nga bazadde ku lw'okuba baliwo abalala taata waabwe yagwa mu mazzi maama waabwe n'abula abalala omuwala n'asuulira wano abalongo. Bwe kituuka mu by'ensula nawo gujja bagira anti basula mu butimba bw'ensiri gavumenti bwe yagaba okulwanyisa omusujja gw'ensiri olwo ne babufuula emifaliso ate abalala basula ku biwempe. Abamu ku bazzukulu batubuulidde embeera gye bayitamu ne jjajja waabwe nga be balambulula. Waka tusula bubi, tusula mu butimba ebyokwebika tetulina. Oluusi tusula na mpewo ng'etufuuwa. Fiizi lwagaanye nodda lubeera olwakkiriza fiizi najja n'ogendayo n'osoma naye nga kukaluubiriza kuba embeera ya ssente yo nzibu ddala. Bw'oba omumiisinga akakuba oba oludde omulaba kuva mu buto omulaba. Mukadde kano bawanjagidde bazira kisa omuli omubaka omukyala wa disitulikiti yaabwe Diana Mutasingwa weepo n'abalala okubadduukirira basobole okufuna obuyambi. Baana bamenya sisobola kubatta sobola kukola ki naye buli mwana bansuulidde wano balina naye nsaba buyambi mukwano. Tusaba ku buyambi obw'okutusomesa tugulirako bitabo tuleetera byakwebika. Nze Mukasa Maviri Museye ku Lwabukedde TV.